baganda bange ensisi nyangu naye mbadde ensaba kyosobola okukola kiri kimu kutambuza ka video kano n'obubaka buno waakiri ne President Museveni abulabeko ategeere ennaku abantu gye bayitamu mbadde njija ngenda ku mulimu okukola wakati wa Kalerwe ne Gayaza waliwo ttawuni bagiyita Mpereerwe waliwo essundiro ly'amafuta baliyita Starbucks waliwo ne road block ya poliisi poliisi eno nti egezaako kuziyiza abantu butafa kirwadde kya COVID nga bateekesa ebiragiro by'omukulembeze gw'eggwanga mu nkola mu maaso gange wabaddewo owa booda nga tadduka abadde aweesa abantu babiri naye nga kirabika kuba aweese kubaddeko oba omulwadde nga bamukwatiridde omusirikale tabayimirizza wabula kyakoze abadde akutte solido najja n'akuba teke piki n'agisamba bw'ati bw'agisambye owa booda n'emulemerera n'agwa mu kkubo wakati bw'agudde mu kkubo wakati akubyewo mutwe agukubye ku buhamps obuli awo ku Starbucks Mpereerwe akubyewo omutwe n'avaamu omusaayi mungi dakiika nga bbiri abadde amaze okufa afudde abaala bano baabadde aweese babaddusizza mu ddwaliro naye nabo kennyini bagudde bubi simanyi oba bo banaawona abakoze kino bakuuma ddembe abali mu yunifoomu ya gavumenti tebali wala bali wano ku Gayaza Road Mpereerwe ku Starbucks basigadde bakola ebyabwe omuntu nga afudde omulambo bagututte mu ddwaliro kwongera kugwekebejja naye nga gufiiridde awo kati bwe twogera ku nsonga nga zino batugamba temubyogerako ebyo temubyogerako byabakuuma ddembe lwaki muyisa bwe mutya abantu ng'abantu bano be muyisa obubi be mutta be bawaayo omusolo ogubasasula poliisi ya Uganda muli bannayuganda lwaki muyisa abannayuganda nga abagwira mutugambe nti baabajja Congo ne babateeka muno kuba temulina mwoyo gwa ggwanga musajja watu yandibanga abadde atwala oba mukazi we mu ddwaliro temuwadde na chance kwewozaako mu musebusi nkya ya leero enkya ya leero kibadde Mpereerwe wano Uganda mbadde saba gavumenti enonyereze kwakoze kino avunaaniwe kubanga tetugenda kukivaako amannya ge tugategedde era tugenda twagala gavumenti emuvunaane